Nakasolya nno mwana wange. Nze ndaba buli bbanga eriyitako weeyongera kkula. Ate nga omukozi gye buva ne gye bulaga. Ne bw'osoma n'ofuna ebitiibwa ebyenkanawa amanya oli mu memba wa paliyamenti. Era ekiwummulo bubeera bufumbo. Ne mama kati nkoze eki? Nakasolya weekubidde nnyo. Grace abadde wano nga yakunafuyiza ddala. Tokyalina mulimu gwonna gw'oyinza kwekolera ng'omukazi agenda akulaakula. Ne mama nga nkola emirimu. Giriwa Nakasolya. Juzi wagenze kufumba mmere yonna yagagidde na ku kyoto ng'okyagifumba. Mama mmere sobogagira ku kyoto. Nze mmanyi bwe wagigaza. Era nagenda okugira ne ŋŋamba omwana omuwala ono anaaba atya. Nakasolya ne wekuba kuwaata. Emmere n'ogirekako ebikuta. Byebyo bye bagamba nti akakyama amamera olukagolola kamenyeka bumenyesi. Wano w'olina okuyigira buli kimu. Omusajja bamukwata batya? Ne mama nja kuyiga mpola mpola. Mpola mpola biki? Nakasolya. Olowooza nno tetufunye owe emmotoka? Mama bulijjo oguza n'ab'emmotoka? Nkugambye ne ssente zambuzeebuze dda leero Dungu ayizze. Yaye! Ennyaanya zinaamumala oba. Sanze okulasewo. Sireta nno baba. Mbu kati olwo mwefuula mbu omutima gubalumye nnyo. Amangu gano mbu mujje mutulabeko. Kati baba tukoze ensobi. Naye ffe bwe muzze okulaba tukyali balamu. Sibyo kyano Uncle Abe. Otya Nakasolya? Bulungi, setya Mami Grace. Bulungi. Oli otya Nakasolya? Bulungi. Nkulaba. Mwenna munkanze omutima. Mwesimbisa wane mmotoka. Nze ayina abalogo ba kuno. Bwe banaalaba nga nsimbya bammotoka balowooza mbu ngenda tunda ebintu bingi nnyo nnyo. Naye baba. Tuze kubuuzaako obubuuza just. Kumbuuzaako biki? Mama Nakasolya naffe tetulina buzibu. Tube tuva mu miitingi ya mukwano gwaffe awo ne tugamba katuyitire wano tukubuuzeeko munnaye. Ffe nno tetulina na butebe bwammwe era mujja kuyimirira waawo. Entebe tezeetaagisa. Kitegeeza nze ndi nnyongezo. Mwandigendedde ddala mu miitingi zammwe ne ziggwa ne mugenda ewamu. Naye baba kati kyogamba tukoze musango okujja okulabako. Mundabako biki? Sebo mumala kumaliriza byammwe ne munjijukira oluvannyuma mbu kale naye tugende tumulinnyirireko. Nga bwe nnali omulwadde temwajja kundaba mala kuwona kati mwereeta. Ate twamanya munnange era singa twategeera twalizze. Kati nno nawona nze n'abanda banfuna bangi nnyo wano bwakakeerera. Nenswaluka nze nameeyo omulamba ne bankuba akakonda akataliimu naswadde. Ate nno kano akasajja kayinza okuba kakulu kubanga kano akakono tekandeetedde bino kasajja kakulu nnyo ne kankuba ekikonde kimu bwekiti byandibadde nti oba ekikonde kimu 2 3 4 5 naye ekikonde kimu nenzirika nentuuka ne mu ddwaliro meeyanga naswadde kapiito nga naswaluse. Kati ekitundu kyonna kinjogerako kapiito bamukubye eŋŋuumi meeyo omulamba Solomera mu butuufu nkusaba onsonyiwe. Ate nno waŋŋamba naye nga bwe bagamba nti akanaafa tekawulira ŋŋombe sanditegese kikonde kino sandiswadde naye kakiraba. Naye owaaye kayinza okuba kasajja kakulu kuba eggumba lye lyandeeseeko obuzibu. Nenzirika nze meeyo omulamba. Solomera nkusaba onsonyiwe mukwano. Sigenda kuddamu kutegeka bigo. Simanyi kyambagula. Waŋŋamba twali wano n'onkomekereza ebigambo. Naye mbeera bw'omanyi obusiru bwange. Bugenda okukakana nga ntegese ekigo omusa oba yambaza atya? Kubanzukira naliriifu nga ndi wakati nga nze nsala empaka oba ekikonde yakiwuuba atya awo we saategeerera.
naswadde nnyo. Singa bakujje mulinnyo oba liiso n'olyoka otegeera nti nina okugamba n'owulira. Ate kati leka bbeera mukambwe bw'oti olwe nkwetondedde onsonyiwa. Kaakati ate otandise okunnenya. Nsonyiwa. Bategeera. Singa byenkugaana by'otegeera naye nze olw'okuba ndi mukazi tombalaamu magezi. Olaba Solomera muno bw'akusaba ekisonyiwo musonyiwe. Olaba ne Yesu Kristo Omunnazaaleesi omuyinza w'ebintu byonna n'antalemwa olaba naye yasonyiwa. Kati olwo gwe ate yali ku musaalaba kati olwo gwe omwana w'omuntu gwani atasonyiwa. Nze omukazi ow'ekitiibwa omulamba gwe bawa ekitiibwa ku church onzirako oti okunswaza ku kyalo kuno. Akasente akange nnoonya kanoonye ka kikazi naye gwe nodda mu kwepampalika mbuolwana. Kati olwo bakumala wiiki namba ku oxygen ze sente nandizijjeewo. Buli kyenkugamba oli mukazi tolina ky'oŋŋamba. Naffe abakazi tubaako kye tubagamba ne muwulira. Naye gwe ŋŋamba nga towulira wabaaki. Kati gwe mukazi wattu eyeewanise mu nkondo wayiga ddi ozitambuza. Onoonya ebigwa eby'obwereere. Kakondo gw'omanyi ozitambuza. Naye baaba mu kyalo nali sizambala ez'akakondo. Ye kikinga ozimbiridde. Wayiza okwambala obubina. Omanyi waasiwaasi zibatwala bw'olaba eyo abakazi ab'ebigula. Naawe ogamba bw'otabigule banaakulekawo. Nze babasambadde kabina kakebere. Kano. Naye ate munnaaye sayizi gye walonda siiyo. Ako kagazimu. Mama Nakasolya omukazi si kabina mirembe gye mingi yatuuka we yali yeetaaga eddembe lyalina tayinza butagejja. Owaaye yeeyagala ng'ebiviiri bye yagenda nabyo bye bikyamukaddiridde ku mutwe byonna kawe ka mwezinzi. Baaba golooza ffe mu nju yaffe muli mu saaluuni. Maama ne ku kyalo gye mubeera teri saaluuni. Kyeziri naye sinafuna budde bugendayo tukyali bize. Leero akamotoka ndowooza watodde ku za kitaawo ze weeyagaliramu ssebo. Mbu mujje mweragire ku maama Nakasolya era nkiraba bulabi tosobola kubayamu. Kuba mbadde ŋŋamba muyinamu naye ezo kati oli ku za kitaawo ze weeragiramu. Nze nno nga tebanneeragirako nze nalabalaba dda. Nze abasajja ab'emmotoka bayitaano bankwana enkya n'eggulo nze nkyerowooza. Nze simala gagenda ntyo. Abula baaba tokyuka. Mbw'oli eyo ofumba. Zijje zindi muwala w'abaafa. Era nfumba. Owaayo ofumba. Bless. Ndowooza tugende baba tumulabyeko. Era mugende kuba bwe muba temulina kye mundeetedde ate mukyakola kiwa. Mwekere ogwo omutwalo. Nakasolya kwata obwo obusamambiro nse bugenda mu nsawo zange. Mama ekitegeeza zange. Zizo tereka ssente ezo sigamye nti ozikwata ogenda oziryemu ebitumbuuwa. Nja kuzeetaaga. Eki musaba simu yange. Ye lwakiri kye twandisigazzaamu. Bazunga. Oŋŋamba mukomewo mwaladde mujja mwamaze kundagaanya oba mugende. Nakasolya bye. Kumpa mutwalo. Nakasolya obwo obusente genda obulya ensirikiya. Kuntooga bujoozi. Ne bajja mu bumotoka kutweragirako. Omanye ebyeyazike nabyo. Sebo omutwalo. Nze mbadde mayina bakasitoma nti olunaku lubadde luteredde. Bajja bazunganga measles. Nze nabagambyeko ndi mulwadde ndi waakulaba. Manya gwe abakubira essimu. Nedda maama sinze. Nze saagala kumpuunyererako abagenda bagende. Ate nno Solomera ebintu eby'eddwaliro lekera awo byogerako. Nteri bbanja nti batubanja tuvuddeyo mirembe. Lekera awo byogerako. Ojja kutandika ogambe weewaanye era osaasaanyiza ssente nnyingi. Lekera awo kwogera ku bya ddwaliro. Ze mpaddeyo zibadde zizo. Watoddeko 10 mu nsawo yo n'owaayo mu ddwaliro. Ega kuddamu ebyo Solomera kuyombera busente butaliimu. Ekikulu nti nvuddewo baawe omuyina wano. Lekawo okuyomba naawe bw'otyo Solomera. Nze ndi mukazi nkuŋŋaanya 10 wange wali ku butungulu n'ennyaanya ne nsobola okubaamu n'akasente mu nsawo. Akano olina kamubwe kati kakulemye okulabirira n'okalunza sengaawo mu kyalo.
yagenda n'akaana ku mugongo kulima munku ku luzzi alina omwana ku mugongo gwe kitaawe oli eno onywa walagi n'otamusaasirako oli muzaddewo sengawo lwaki ate no senga yaŋŋambye mbu n'okusoma kuno antera okutandika ne mugamba senga akaana oba okabwerera nkaweerere ogwo musaayi gwo ayinza n'okuba musikaawo ne nkamulekera akaweerere nze nzire mu ebyo wulira bw'oyogera ng'era omuntu atalina kyasobola kuyamba ku nsi kuno kyovula abagamba zaala b'onoosobola nange kyenava nsalawo ne ŋŋenda ku state council ne bansomesa ne nzaala ako kamu kensobola wamma bulijjo neebuuza lwaki Solomera ntafuna lubuto kumbe wateekayo dda ebijingi maama weegigikayo dda ebijingi nange mukazi wo omu olemereddwa okundabirira ndowooza olaba bwenfaanana kati neerabirira nkanya kugamba Solomera lwaki tafuna lubuto kumbe obuzibu buva bubwo gwe buzibu ate butya abo oliva ku mwenge noddamu okumanya nti omuntu abeerako ne ssente mu nsawo nga tanywedde mwenge ng'alowooza kuba amaka ge balina okulya balina okunywa balina okulabika obulungi nja kuzaala abalala Solomera omwenge naguvuddeko okakasa nagumaze omwenge kukuno okuswala kwenswaluse sidda mwenge sigenda kuddamu kunywa mwenge saagala kunkyamuukiriza byotoosobole ate nkukyamuukiriza mukyala wange omwenge nagutadde naguviiriddeko ddala sigenda kuddamu kunywa siyanyinza okuddamu ebyo omwenge ogwanswaza ne balyoka bankuba akakonde kamu bwe kati ne kanzirisa nensibira mu ddwaliro naguvuddeko siguddamu akati we bavudde ku omwenge naguvuddeko Solomera ogenda nakuleka bino wammanga bali b'oyita mikwano gyo simanya mweyita seneta simanya gavana mwewa amannya g'ebitibwa nga temulina kye muli nabo beesonyiwe siya ate kati ndeka omwenge ate nzire mbeere n'abaabayaye n'abaabayaye nabavuddeko nabo batadde nabo siya sinza badde abo be babadde banyonoona nabatadde babakujja mulinnyo mukwano gwange eriiso naye kasa nabatadde nabavuddeko banswaziza nnyo omwana n'alyoka nkuba eŋŋumi simanya nasembye otegeeranga eŋŋumi agiwadde erinnya simanya musunsula ndagu ngenda okuddamu tegeeranga ndi mu ddwaliro akasatiro basatira